It is the final channel. Be in the know. Isima ola kisesi. Isima ola kisesi. Yagude kukavenje. Na ye isima. Yavaya onakola akatambinga yewera. Oku ingiza abantu motoka. Yakukube gari. Wa ikibenda noza mundu kila accident jiafuna. Isima ola kisesi. Yayogele vigambo vinji. Nyuna agamba mulindeko. Tugenda bafumite gari. Tugenda bakona bichi bichi. Isima ola kisesi. Avudeyo uruvanyumaro nakorwajo. Waliwe yambuzi za chie chituse kuhisima. Na ye. Nsongezita na makuru, sitela nyozi wa makuru. Na ina genzi nenzi nonyele zako. Nenzi ula antihisima. Sebo, echeka ango techimbanyi muzira. Isima ya fubu kutuke, vigambo wanonga viweleza furu figa. Nakale chana chochi fengo. Waikimenda tuchaba kona. Na mwebu epas, ya kuwaganya mameme. Aba ya yeba madeba mazewo. Owe, owe, owe. Ningamba i. Isima na yati ya. Na ye. Saka la kuchiro ozanga isima wachi ogera. Ainzo kuba yonge demu kofirim. Yes. Yafunya akabenje bifana nyimbirabye. Na ye. Chesaka la agambe. Kwe kugama antino. Aba oppositioni. Beba abadeba muta. Uganda otena tukao. Bantu na bantu okwe kuba wevutyo. Eyo siye Uganda jemmanyi. Nedda, nze ndoza isima ya yongede musayansi muno mu bino ebintu. Omanyi kati, weboogera ebigambo ng'ebyo. Kati buli muna Uganda, polisi etugamba statistics ziraga, buli lunaku abantu abiri bafuna akabenje. Buli lunaku abantu abiri bafa oba bafuna obusago, ebisago okuva kabenje. Ekitegeeza abantu abiri, opposition yebakona. Ate ngenda okuwulira nga bagamba patrol, ate kugamba bidi yao de tunabite gira bulunji. Nesi maka mkue akunyonyole yebi agamba. Bana Uganda bapita all access at isima. Njagalo bate geza nga wabule na kundolo tubale tulonde. Mwe wali nyaba nababifuza bakoze saba naba mwe. Nabaleta, nabateka mu amziwe, nabagamba bakube polisi amayinja, nebaba sive chitalia, nebaba limandinga, nebabeda nama, nebivune. Ye nakwata babe. Naba ingiza Canada. Kati mbukowe naba daloza anti nofiri yomutu. Chilo chibede chakuiga joko la chii. Joli. Baba anabe wali nye. Owa alichitalia. Owa inebi sagu. Owa ya fila muka confrontation ne polisi. Ya mula gira. Isima. Sonyiwa katono nye. Yes. Mainze mbanyo njaga nchi ogera mazuru meko ongeza buchai. Bobi waini awade nsongazi. Na agamba. Habana yu government ibadege na bawa mba. Ibadege kugani point. Ujuzi guli wake. Babateke kugani point. Di. Kuzina kuro kulonda. Echo kubiri. Babi bivadenga ba mugobiri ro kumuta. Anjavada saving abana be butafa. Maiko watu wangere ni yale muze na wanyetu grama zima. Yes kati. Wabanga chitufa saving babi. Chotegeza wa following babi te following nubianiri. Nubianiri ta inabana. Edimuto ta inabana. Ateba nube njini abajaba toba youth vogamba. Bosuviza Uganda mpia. Wababa londola bababa bila mchikomela. Ateba nababila kumotoka zonga wye kute wabali. Ngubagambi bakube polisa ama inja. Uganda mwino kujukira. Politics is what who gets what where and when. Ogenda funa chi di na chisera chi. Toja mungu amuzi wengo weri mbanti osindiko omuntu nga interest zize. Katiabale bali Canada bali baliwa. Baliwa. Abamwe baliwa. Ewa agenda kola uochi. Amudu sinda. Neya gambi siva lozi vana bato. Lezimu kusoka sawa. Katinaba lalaba inaba tuwa wabulu wa shita vayambi ni bagende wewe. Yali ya inayagala tu yambi laba dugavu vali China. Tuwa shita yambi abantu wanaba li mstruago wa wanaba wende bagende wewe. After all te balonda. Aina power mkwano kwa bujubantu ni mkwano. Ya andi pakide nyo nyinamba kaji ya tusuvizo kuve China. Ndiyeko miya uba dugavu. Oyo kawadi, oyo mutitizi. Yategede dechidako abasavinga bakamabo webali wano interest za mwetu zimanyi zikuatagana na wali bebisi ya gani neighboring countries mudestabilizing Uganda. I promise you our security forces are very combative, assertive to protect Ugandans and their property borders beyond. Baba deba kuse. Yes. Nga security zaba deo. Ate kati ndi wanuwa. Sizye ku security ogani. Ndi we safe. Sira gogenda lava since today. Onola damo kula walu wa mtu anzo kuse. Mbila kakule kutemia. Ojia kulava. Bona baba deba tuza kubulave. Afande damu lida yaba funye da. Deba na manya jivana da. Oyo ye mkulu isima. Isima ya looza. Aba mafi ya baba deba mchimi. Chisoboka. Kisoboka obutasoboka. Kubanga,
ato mundu yaka famu state house omundu wadnai okujja konga mulina ntalo za mweza mu state house nesisubira yo muna Uganda ayinza kwata motoka yo bapikipiki ye ajaji kutomeze kulwe byobufuzi oro yafu ne muchi mwemwe ka bafuna mu byobufuzi I mwemwe ka munayi mwemwe ka babifunamu ndi okuwagira omuntu aina mala kusasula ah nze gwempagira njagala mugambe nterako internet kasitaji teka wonga muwagira njagala mugambe nterako amazzi running water sindi agansa sulire running water abewonga mwesa sulira I only need the system to help me live my lifestyle that I can afford mwemwe ka batambuza jejerebu nti okola muri muki ndi mwogerezi no nyabululu kati ne myaka wasigadde week eno yokka ogwo muri mugubega gugweddewo kati olwo mukolechi so nsasira isima okubera nga yafunya akabenje because naye muntu alina ababeera mu Uganda buli mu Uganda twandiyagadde abe mulamu naye ate kyesagadde isima kwe kutandika teekawo embeera ndi olw'okuba tetukkiriziganya mu byabufuzi oli wenyale mono FDC ono wa UPC ono wa NUP mbu twetomedde ebyemmotoka I think that is very cheap politics that is very cheap politics bannaye politics asigale ku nsonga si ku nsonga enkulu eziyambe gwanga si buno busonga-songa obw'okulya amandaazi isimaate waabirabye neze sigalamba kubiriza bannaye okulonda kwara kuna fuba okulaba ng'olonda because okulonda okwo kusalawo kinene nnyo mu myaka etaano egiddako egya Uganda so nkukubiriza gobe n'omunayuganda ali eyo genda olonde kuba okulonda okwo kusalawo kinene nnyo obulamu bwo emyaka etaano egijja wabula ate ne nkukubiriza nti sigala ng'okuuma eddembe olw'ensonga okulonda tekuggwa mu 2020 2021 okulonda kujja kubeerawo 2026 kujja kubeerawo 2031 kubeerawo even after 5 years buli myaka etaano tujja kuba tulonda okujjako engeri ebintu gye birimu gikwatako ennyo basobola okugamba nti okulonda kwa 2021 kwe kusembyeyo okulonda awo Uganda ejja kubeera adisa okunyumira naye lwaki tebakiyisa kuba ndaba ebyobufuzi nalabye Norbert Mawujjo abantu balwanira emmundu kati gw'oli asikaali oba bodyguard oli gw'okuuma president wa kibiina ali mu motoka ne bwafuuka president takujjukira oyiwawo omubiri olwanyisa mmundu oli musirikale bakusasula emitwalo 3-5 oba 2 kati muzuzanyazanya n'amasasi oli akutujja esasi mu lubuto akaanako kewandigulidde akawungeeka katambi ako saka tegedde kyobuna abanasalawo okuba munnamawulire neme kuba munnabyabufuzi we nabeera munnabyabufuzi nawo naafuna endowooza yaayo naye nze sinalaba nnyo mugaso guyinza kunteesawo obulamu bwange lwakuba munnabyabufuzi sinnagulaba ne bano bayisima baababo baaba baana baasala leerwe baasalawo era omusajja ne wadde ebinuubula alina era awera awera mbu wakufiira ku muntu kalulu kati olabye wabadde ogenze n'akalulu tokakubye kyekikulaga nti Katonda yasinga byonna yalina timetable yonna so that was your second chance sorry for the accident very very sorry kituufu nnyo sorry naye isimanga we nagamba nti tereza munjogerayo abantu abamu bakolima abantu abamu bakolima oyogerera omwana w'abendi bakukubye emmotoka tujja kutujja emmotoka olowooza maama we aba asabaki teberezaamu nga mwana wo gwe bagambye tujja kutomera nange era mba nsaba busabisenga kituukewuwo omuzadde kyaba asaba munnaaye omuzadde kyaba asaba so kyoyagaliza munno naawe kigumire wekiba kikutuuseeko ekitegeeza nti waliwo omusajja gwenjagala ennyo tagamba nti mbaagaliza kuba bulungi agamba endowooza nange kankope enjogera eyo nze zanero wano ku da final channel nsaba kyonjagaliza kyennyininnyini naawe Katonda kyaba akuwa kyonjagaliza naawe Katonda kyaba akuwa kati yegenda okuba enjogera yange ye munnaye zanero weebaliko nze munnaye kale kyonjagaliza naawe Katonda kyaba akuwa ati abantu bonna bajjako baga njagaliza zanero afune V8 mpenkoni munnaye agifune se bw'obeera olina okukola obeera olina okukola n'ogamba zanero mwagaliza V8 kituufu nnyo neeyanziza naye kiteekeko okukola ngendo gifuna nga naawe ogifuna naye jajinjagaliza nze ngifune nga gwe togifunye it is the final channel binde no
I'm out. Pretty, sexy, sexy. Hey, the final channel. And then Pretty Boy, Prim V, Rockstar. Hey, it's another one. We are new to it. Yeah, my number was a new Kwagira Zanero. Finally, to watch Kozi, to assess him to all Kumi. At one get again, the mass of my unity, which is a tailor. We were in user Nero to it, Zangamoyo, Favor, the city of Alanyo, just in the Kenya. I got Kumo Kulunda. Not to Jaku, really, Momani. I got Chamba Savambi. Ah, I try and be the Nero now as I want to imitate Kumi, but ding up. Nangi, Yambeko. Inayo kachano kange wambi teka yoku yimba yimbao nange ningaza nero deka kakwe nekwe kakweka na ye mnyambi msubscribing mlikinge erinya ni erinya Prim V Rockstar Prim P-R-E-L love space V space Rockstar mwebali nyo bagala nyo Uganda to the top antikati tuwambo mwanga tuwaka tutambuzu Uganda buli wamo. Mwevali nyo, bagala nyo bambi. People power, our power. We are going ahead. Thank you so much. Zanero, mwevali kuyamba bana, mwevali nyo.